Member Wamani, Ghana National Unity Platform, Gabana Kampala to feed Dwamukadi Wafe, Gabana Uganda to feed Dwamukadi Wafe, Jack Salivanyo, Ajina Santeke Sebagala, Binji Nyobi to make the call, Fenga Fizing Bangam Kwanogwe, Jack Suwanyo Mukwano Kwangoyo. If you are to Jabio Girako, Naika to Jarimonte Kateka, Zakuzika, family, Jakuangi to Buddha, Ichidako Mass of Agents of Sinkana. In English, it is very, very sad that we lost a very noble Ugandan. As the National Unity Platform, we mourn our senior member, Alhajina Santeke Sebagala. As a Kampala, we mourn our former mayor, a noble citizen. As Uganda, we mourn an elder. And as a friend, I've lost a dear friend. We shall be informing you about the burial arrangements. The family is going into a meeting and they'll be guiding us on the way forward. But it's very sad, it's a very sad day. We send our condolences to all the friends and family. May you soul rest in peace in Adirai or in Adirai, right here. I didn't know about it. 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 I did
nze nganze chemanyi kusebagara atani katomuulira naye nga sebagara chemujjukirako gwali mwaka oba 2005 naye nga yali musajja mukaga nyeri serebi yali alina sente za kikuli serebi ya sente z'ekikuli zaali common nze wenamanyira sebagara n'esaawa zino te mbadde mumanyi ng'omuntu eyeesimbyewo obwaloodi mmeeya te mbadde simusuubira kubaawo kintu bwe kito okufa saawa zino naye nga kitalo bambi kitalo nnyo naffe tulumiziddwa ng'abantu ba wansi. Kicho jukira ku masa tegeesebagala kisajja abadde mulungi nnyo abadde mukuze mulungi nga ye waayingira mu bulinza ekintu akikwasa na mikono ebiri tabeera nti oba kwekubira saidi oba kwekubira saidi musajja abadde mukakamu nnyo ng'ayogera n'abantu kyetwemunyirizamu nti okubeera nti muntu w'abantu naye kitalo nnyo okuba nti atuvuddeko tufiiriddwa tetumanyi nga tunazaawo omuntu abadde ng'oyo naye ka tusabe mukama amuwe ekiwumulo ekyomubiki bye yakolako nga loodi meeya we Kampala biki bye yakolako byejjukiranga yatukolera bintu bingi nnyo yakolako enguudo n'aterezaako amalwaliro nga just waawulira nti wano waliwo ekitateredde agendawo mwenyini nga ye n'atuukawo n'abeera ng'akikwasaganyako ng'akitereeza mirembe naye kitalo nnyo banatufiiriddwa nnyo nga Uganda tufiiriddwa nnyo kitalo bange mukama amuwe ekiwumulo kye. Ebigambo byankweddeko dda nanakuwadde naate ekisanyi ate nekijja kugamba simanyi kyasanyuki tukulaba ku Bobi Bobi Wine kyekisinga waliwo ekirala tewali tesirabawembokoyo bannaabawonnaku ek Bobi Wine kyekisinga kiri kirala adaadabawolewa former Lord Mayor of Kampala. I had in Nassau, Tege Sebagala. This is the hospital, International Hospital, Kampala, where he died from. This is the place. And family is in a meeting. They are preparing to take him back at his home. And that's where the burial will take place. So we are here, keeping an eye outside the hospital. And we shall be able to inform you everything as it unfolds. Yeah, that's what is happening. So Bobi Wine has just left here. He came just to see what was happening and just to also talk to the family members and the way forward, what next after here. So Said is sorry for the loss of such a person who has been, you know, a strong pillar in the National Unity Platform. So that's what is happening here at the National Hospital, Kampala, IHK. And we shall be able to bring you all events, like everything which happens, we shall be able to bring everything live. So just be sure to get everything here on the Street Journal. You can also
check out on our website, news website, the Street Journal, Uganda. You can find all the stories concerning Alhaji Nassantege Sebaggala who passed on this morning. So just be sure to catch us live on the death of the former Lord Mayor of Kampala, Comrade Nassantege Sebaggala. Thank you. Actually, one for International Hospital Kampala, Mukuru, former Lord Mayor of Kampala, Alhaji Nassantege Sebaggala, wafiride, sawe zise. So, wali wano, family members, wali wano, wagezaako kubanga betegeka, kubera nti omubiri gwa mugenzi Nassantege Sebaggala, bagutwala makage. Na itu uldeko ntino okuzika kwa mkulu Nassantege Sebaggala wakubera yoncha sirero. Yes, tumanyi tumusajja musiramu, musajja haji mulamba, na ye family members basa zewo na bagamba ntineda okuzika kubera yoncha. So far that's what is happening now here kuli wano ku International Hospital Kampala. Bapuwa ini mudachi kazize zise abadde yakavako wano ku International Hospital Kampala ngaze kulaba family members wano ayogerako nabo alabe munne comrade munne yamufuddeko omukulu Alhaji Nassantege Sebaggala ngayo nabadde mukungu mu National Unity Platform. So kakati tuli wano tulinze tulabe ebiki ebigenda mu maaso, naye nga bishwa we shall bring omukolo guno gwonna nga bagutalina mu maaso tugenda kukubira live wano ku Street Journal, era mubereko nnyo. Gwe kyokola onyigabunyizaawo ka follow no followinga, nonyiga ka like, no sharing, abantu babere nti bategeera kyekigenda mu maaso wano mu ggwanga. So mwebale nnyo, mwebale kubeerako nnyo, muli bamaanyi nnyo, naye era ab'enganda beeyongera okubanga bayingira wano mu ddwaliro wano ku International Hospital Kampala okubeera nga bategeera kiki kyennyininnyini n'okutegeka engeri gyebatwalamu omubiri gwa former Lord Mayor wa Kampala Alhaji Nassantege Sebaggala. Tukyali wano tuli live ku International Hospital Kampala, era entegeka y'amaanyi nnyo wano mu ddwaliro munda, y'amaanyi nnyo okujjako nti abamawulire babasindise wabweru nga tebaggala muntu yenna abeere nti ayingira munda ne kamera yonna nga covering ebintu bino live. Naye ffe omanyi ffe ng'aba Street Journal
sasa wengine tugamba nenda chini chini no chupa live abantu wana tegera chichigenda mumaso kuba ono musajja afudde musajja abadde w'amaanyi wa kitiibwa abadde musajja nga kwegamba mbekete musajja w'amaanyi musajja abadde alaga nti awagira gundi era nga ye agezaako okubeera nti teyeekubira so tuli wano ku International Hospital Kampala gwekyoba okola kyokka just sharing just share the live video and everything we shall bring everything live the way it unfolds. So mwebale nnyo okubeerako mwebale okugoberera fano ku street jano era buli kimu mujja kubanga mukifuna live. Thank you.